Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tubaniriza nnyo ku official YouTube channel ya Feno ya Dr. Hajat Kuku Muzato Official. Mwebale kubeerako nga mutulindiridde. Omulamwa guno guli nnyo ku Girl and Women Empowerment nga gubatusibwako foundation zaffe zino ebbiri. Litumwera byokusubscribinga, okunyiga akadaako kabenga kakujjukiza, okulikinga, okucommentinga. Tula bulabi nebeera ngu subscribinga tubeere nga tuli wamu nga you're part of the family. Kati tulinyo ku Girl and Women Empowerment naye otuna empowering abaana abawala nga ate abalenzi tu empowering tujja kuba nga tetulina kyetukoze. So omulamwa gwa leero nga ndide jjajja tuli ono nsaba twogere ku empowerment y'abaana abalenzi nabo. Waalaikum salaam. Mutujjukidde? Tubajjukidde. Muluddewo kubanga ate ffe tukuze tubonaabona nga abatubonyaabonya bawala bennyini naye nga tetulina bwogerero. N'okola ssente zo n'azitwala n'akulimba olubuto n'akulimba omusajja nti anko ona baki basajja be tebakomaawo n'amukyaza ewaka ogenze kukola n'akyaza ex manya boyfriend w'owomukyalo wa n'amuyita muko n'obeera mu nnyumba n'onyumya ne muko kumbe si muko si muko. Kino ekintu nno baakikola nnyo abasajja abanyigirizibwa emabega ddala awo. Basajja baali bangi abaana ddala mu Buganda beegomba nnyo abakyala abava Ankole Rwanda bwekitegeera ne babatwala abasajja abo ne babatwakola ki ne babawasa n'alekangawo n'agenda okukola oli n'aleetawo omulaalo zeze bwavangamu ennyimba nti kayanda tolya mu sowaani yange nga ono omuganda yagenda okutegeera nti oli yaleeta ki baawe kubanga nga bo balina okukipinga layinegi bwakuzaalira abaana nga balungiwa nnyo ng'ate mukasooli wa nnyindo nnene ng'abaana babeera nga bulungi nga gamba bafaananye bukojja tetwalinanga DNA test. Famire nnyingi nnyo z'owulira nti abaana bali 18 nga nannyini waka ayina kaaba bana basatu babiri naye n'ebitongole byennyini bye baateekawo okuyamba human rights byategeeramu ekintu kimu ti human rights kitegeeza bakazi oba okwana kitandisaawo human bawulanga woman ekigambo kiri human rights naye balabanga woman rights zokka fida teri musajja ajaagala sikiwaata gye toyinza onnoonya ku basajja 10 oba 10 abasajja 10 ne bagamba nti natwala omusango mu fida kubanga bakitwala ne musosayati osekererwa oli gusajja kigwa ogulopa omuki omukazi okiwulira bino byekuwulira nno bituufu ate wekituuka e Bulaaya Allahumma salli nusangwa musajja nga wallahi bulijjo omutyerula e Uganda ajja n'akankanya n'otuuka e London mu nnyumba ye mukazi onamugaa sirika nga njogera genda otwaleyo kasasiro kiri oyoze engoye simanyi sulirayo pampa z'abaana eyo yonna tubikoze kujogebwa abakyala kungi ngera abasajja bangi aja tibakola ki banyigirizibwa naye tebalivaayo kukola ki kwogera tomanyi bulumi bukwata musajja ng'ategedde nti omukazi omusajja gwe yaŋŋamba nti muko nasula newange nesala enkoko tabangako muko omutima gukumenyeka naye nga tolina gwa kibuulira. Abasajja balina inner pain bakosebwa kuba abakazi bo bafuna obwogerero antwalira omwana sinza mulekera mwana wange antwalira omwana ngenseka ava ku mwana ninga oluusi omusinga n'obuvunaanyizibwa. Basajja bangi abasinga abakazi obuki nze gwolaba wanajati pampa omwana anywedde ki bumiru zigulamu bumeka byonna nabiyiga ebweru. Omukazi asobola okundekera omwana ne waba wa myezi eki nembera naye. Basajja bangi tudde abakola emirimu egyo naye neyeesanga bambi mu kifo ky'abantu omuyambako ate bakusekerera buki busekerezi. Kale ng'olina okukuuma obulumi obwo muki munda. Tukubiriza ab'ebitongole ebyo ebikwata ku human rights owulirize nga sayidi mmeka 2 abakazi abali wano Uganda abalimba n'abamu n'amaziga naye nga mu butuufu akola ki alimba. Omusajja tojja kwogera ovemu maki masiga katolozo oba osigaddewa era abantu bangi bagibwako abaana bayawukanye n'abakyala
nga bayambiddwako ebitongole bya FIDA ne baminister. Take an example. Nakiwala abadde nga minisita w'abaana. Olabyeyo keesi mmeka ezigenda mu feva y'abasajja. Ntono kuba ne Nakiwala ajja obedde mu mayindi ye mukazi. E Bulaaya mu custody bakwata omukazi obuzungu obukadde obutalina na connection ku baddugavu abasajja nga bw'abakyawa ne bamuteeka mu family related we bakiyita mu Luswiri family related. Bwe mufuna obuzibu gye mukola ki? Naye nga tonnatuuka naye ng'olwedde kali bias ko kamanyi omukazi simanyi balina eŋŋombe zaabwe abakazi tuyita mu bingi fe tuyita mu ki? Omusajja wa Afirika omanyi ebintu byayitamu fiizi renti simanyi naye abakazi beetekako eŋŋombe abakazi bayita mu bingi simanyi tomanyi bakazi be bayitamu tetumanyi kuba ffe tuli basajja naffe tetubagamba nko temumanyi basajja gakola ki bye bayitamu tetugenda biwaanyisa biri bya Katonda naye buli w'olibeera va ku mukazi tomanyi mukazi byayitamu ndibimanya ntya okitegedde buli muntu akkirize nti okuzaala omwana it is collective responsibility. It can fail from the side of the woman or the man. Next always guarantee nti olina wa mukazi nze wano mbalaba abasajja tebalina voice. They don't have any voice batulugunyizibwa mostly psychologically. Okitegeera kati physically waliwo n'abakubi kazi abakiga bakambwe kazi b'omunoozi tomuzannyirako basajja bangi nnyo ngo bakazi babakola ki babakuba n'obakuba. But most importantly oba ekikulu nti abasajja banyigirizibwa but mostly psychologically. Waliwo empiro oyagala oveeyo n'otunuuliramu emabega family gye wawasa oyina abako oyina nnyazaala n'ogaba bajja kuŋŋandi kisajjasajja n'osigala ng'okuumye ekyo naye nga munda okola ki onyigirizibwa. Kati Esima tulaba nnyo amaka ng'abaana batera nnyo okusaidinga ne bamama baabwe ne batunya taata. Kiva ku kitaata wana bati yabeera mu bulamu bw'abaana nga bakula abakyala ebigambo bituyitirira ne tukyayisa taata olowooza kiva mbeera yeeva ku ki? Taata turakita nkiwa nnyo nti nno kitwale nga turakita we baba baagala oluguudo wano baleeta turakita nemenya nesitula nesomba nekasuka nemenya nejjawo neyewula we bamala otereeza oluguudo turakita eyo bagitwalira waggulu ku mmotoka. Omanyi lwaki? Nti ejja kwonoona oluguudo naye kulaze mu ntandikwa turakita yemenyamenya buli ki ye taata yanoonya emmere yakwanooya omukyala yabonaabona esente z'embaga maale ku kyala n'oweerera abaana bw'omala obbaweerera ne batuuka waggulu ng'abaana bagamba ataata gyali awo muddemu ajja tyagambe tujja kukola tutya. Muzeeyi naawe yakuwa ali eri ku bintu bye ne bakulu banne maama agambye ffenna nange wano bwendi bwe mbeera njagala okugenda ewa mutabuliiki nkubira ajati bwe mbeera mpeereza ssente waka ez'okkozesa mpeereza ani nkitwala nti mutabuliiki yakola ki muleke awummule mufudde turakita nti gipaakingi wali mu nsonda naye nga mu beginning eyamenyaamenya buli kiki kimwawo okutereera. Okutereera kiki kyetegeeza? Okusoma, okwambala, okulya, maintenance. Naye bwabimalira nga bamugamba nti taata akoze eki nga maama ateekinga over era ffenna tukimanyi mugenda omumala osoma campus nga maama yeki ye booseeka. Kati abaana ffe kiri most likely amwana omulenzi aba ayagala nyaani maama we ate omwana abawala oluusi baba baagala nnyo ki bataata. Era naye Europe maama omukazi wabagoba mu nju ng'ogwanako gukulu gulina eyawa 16 gw'osanga mu lujja mu lujja taata oyagala kiwa maama yakooye kwegamba abakazi ate bo luno olutalo balutandikirawo mu beginning nga abasajja tetululiiko brain washing. E Bulaaya nno bw'omugambako agere abaana bali awo ng'atumbuka your father is not in this. Kati omulenzi you get touched tulwala mama nga avaamu amaki amaziga. This is why ebyana ebirenzi by'omu Europe n'okwata ku mama wakyo kikuba n'okukuba baza abaana bakuba abazadde kubanga bamama baba brain washing kubanga omwana okuva olwa muzaala
becoming a competition ne love mu maka nekola ki nefa ogenda okudda okoye ogenda n'abako omanyi ogenda kwebaka osaga omukazi mbuliye simanyi yebasizaamu buddala simanyi omwana agenda sula wano okiwulira mu buliri mukazi n'ateekawo omwana nodda wali ate nde Bulaaya agamba ngenda sula n'abaana bange odda mu ntebe winter tebe zinyuguga mukazi nagamba leero ngenda sula nabaki nabaana ate muntu n'agamba yo gono omusajja ki kazi agambye agenda sula nabaana ng'ogaana nogamba nawasa omukazi wa olaba babazungwe omwana ne waba wa lunaku lumu oyina obba n'ekitanda kitayinza sula mbuliri nabazadde naye ffe omwina obwana 6 maama asufa n'alyoka ajjuza buddala asimanya abuddu mu buliri nojja okwebaka mu buli bonna bwejjudde abaana noga mukama katonda ne lava efa wano omwana afuuka competition oluzaalibwa ani gwasinga okwagala ne omuba batambule afaananani taata we obanza ama afaananani kagamba competition etandikirawo omuki naye omusajja kakiriiko kati omwana bajja bamuzimba abakazi bamanyi nti abasajja befuula ndowooza garanti gyaba alina yeki bebaana kati ndowooza awo wekiva kati esima kigambibwa nti abasajja basinga okutulugunyizibwa bebakyala bano abaami abatera okutulugunyizibwa bebaami abawasibwa batya omukyala yakugulira saati yakugulira emmere kiri kitya omukyala yandikutaddemu ssente okiraba otya era eno topiki nesinga kukwata ku bantu bali Bulaaya owulira kubanga ebulaaya yo okufumbirwa n'okufumba ebyebimu kasita oli abanga alina apartment ojja giyingiramu toyina ngeri gyotatulugunyizibwa nga bakutadde mu apartment ya mukazi ab'ebulaaya bajooga akola pate n'aleeta ba ex be 4 ne mubeera mu nju nga mulimu abasajja 5 ate n'akyewaaniramu nti leero nina abasajja bange 5 bonna bazze ku muki omukolo ate ayagala mwebuuze munyumye ne bali abasajja 5 notegera eyasooka ku mukasa adadda ku Badiru n'agenda ku Andulu kati muli n'owulira buki bubi bali bajooga abayimbi we bajja n'agamba omwami we funako woosula abalediyo bagenda sula wano bawizo ngenda kyaza kamiliyoni simanyi Kenzo n'ogenda ng'okimanyire ddala nti omuyimbi avudde Kampala najja n'akozesa mukazi wo nga gwakusindiseeko ewa mukwano gwo okiwulira kati omuntu yenna kasita okkiriza nti ndi musajja nzikiriza omukazi antwale okkiriza obuvunaanyizibwa bw'abawala nabo bwe batwala nga tubatwala genda oyoza ebintu genda osaawo olujja kitegeera situla ensawo omukazi emmotoka olupaakinga yangu wateke ate ebweru wali omusajja yawasa omukazi gwe mmanye Sweden mukazi we Mumbejja jukira Bambejja babayita ssebo nze natuka mugali amaka g'omusajja nomugasika Mumbejja abannemi Mumbejja abannemi wangi ssebo ate emwanya ate ona mukyala amuyita ssebo ate yamule yasavinga abagenyi oli kyapa mu kifo naye ng'ate agamba tekisoboka Mumbejja tebamukyawa naye ng'omulabya ddala ali psychologically tortured kati ate bannange ofanga Bulaaya yeba nesimanya we mulojja simala bw'owasa omukazi nga si musiraamu nga gwe oli musiraamu nnyo n'ategeera nti oli musiraamu nnyo bw'omunyiiza ng'aleeta embizi omusanga agisiika mbamanyi kati w'ogamba nti nno oyagala nnyo maama wo bw'omunyiiza ng'akuba ng'avuma maama wo e Uganda waliwo gwe mmanyi maama we yajja omukyalira nga n'omukazi yamulese bulesi ku Uganda n'amuteekawo tannamala na myaka egi yakuba maama we empi maama we yamusanga mu madaala maama we nga yeebikkiridde nga gwe namugamba ntwala ku airport mugamba maama kiki wakajja ntwala ku airport amutuusa ku airport otunula muno munanga muzibinga omuyaayi gwakubye maama bali si bakazi bali ba ikomenti tenjawulo yokka nti yalina ababeere okitegeera tewali njawulo naye kiva kuki olunaku lwokkiriza musasulagane biru wakati n'omukazi owedde era abanigeria eri batwalako abakazi ko omunigeria oba babbi oba bakolaki naye akwata omukazi n'amuteeka mu apartment nga buli kimu si nezakola tamubuuza
abakazi awe baagala nti ye peace. Selfish people sometimes nti jawubuuza ku sente yo oli musajja kyabuuza sente z'omukyala bannanga okola miliyoni 3 sente zetwogerako ez'ekikyala be bakyala ab'amandaazi katale menvu waliwo n'abakyala abali mu katale ngeri omusanga muno mu ppeere bw'ofuna ekizibu ajjayo esente nga ki nyingi. Mwe muli bantu ki abatawulira mukantu nina abantu bemmanyi wano nga mukazi we okujjawo bamweta ali ku kitanda ate n'omuweereza ekifaananyi n'akiraba n'alyoka ajja amuyambe okitegeera. So abantu bafumbiriganwanga n'ebigendererwa byaki byanjawulo. Abasajja bajogebwa naddala ku bendo lyaki lya Bulaaya. Olabira eno gwe n'ogamba munnange gwe bali London simanyi bali simanyi Sweden. Kyova olaba nti mu December bayiika wano ne bakyankala nnyo obufumbo both parties abakazi n'abaki n'abasajja. Oluyingira wano mu Uganda ne batawaanya obufumbo bw'abaki bw'abantu kubeno gye baleka be baagala oba gye balina be balinako ssente zebano ze bavaliwinga. Naye eriwo oba okola omukazi ne musasula amazzi ye n'asasula omukozi bw'alwayo n'omugamba bebi oludde wangaga olitandika osasula biru ndikubuulira. Bw'olisasula biru zizonna ndikola ki ndikubuulira. Tocha y'amaanyi. Kiringa ekigambibwa nti Bulaaya teriyo kubasenga. Okumanya e Bulaaya kibi. E London gy'osanga maama w'omwana n'omwana nga bayombera omusajja. Okulwana atya tikyotalabangako nti this a new thing. N'oyimirawo ng'olaba maama w'omwana ayomba n'omwana bayombera omulenzi nga omuwala ye yamugjeeko nga maama amugamba sente zaali zange ze nakuwa oba tozinziriza mu mutwalo. Nga bannayuganda ate si step mam siki naye ng'ekyo kiva ku dimandi ya muwala muddugavu kuba tutuuka eyo twagala abazungu mubbamu biki yasobola tubalina akaana akazungu wano nga newomalizo gera nga owafirika ono ye mutuufu w'okuba naki naye kati abakazi we baategeera nti omusajja gye buva ne gye bulaga taliva ku mukazi muddugavu ng'abazungu bataliva ku basajja baki baddugavu ne bategeera kati we are diamond we are gold we are platinum we are everything. Nkugambye omuyinza omwegayirira oyinza okwegayirira nalujja wano e London n'otya n'oba Mukama Katonda bakusanga Uganda nandikwegayiridde naye nga baggwamu empisa olw'okuba kati basajja babalaga nti abedde oba be balabirako babajoga bamaama waabwe lwabutaba naki sente kati beesalirawo kiki kireese ekyajati naye nga tubonaabona. Ate mu Uganda muno tebiriimu bitonotono. Mu Uganda bitono naye biri mu maka g'abaki g'abakazi bagagga bakoze. Si basajja si bingi waliwo abantu abaavu balina entondo n'olujanja obusajja obusangayo nga kaavu naye nga muganda wange amateeka gawaka tekaagala bamenyeeko neeri taba nakikomera naye ng'alina waayitira sitaagala alinnya wano. Obumanyi obusajja bw'omukyalo buzibu nnyo nnyo tokabuulira taba nakikomera naye ng'alina byatakola simanyi nga olumulaba nga buli kimu kikola kitereera kubako balina kobaliza ki nawasa omusajja newaba mwavu atya mu kyalo tasobola wasibwa asondeeze entono n'amuleetako ki mu maka. Kati feno mu Kampala mu kwagala osasamaza huyo pangisa mmotoka teekako namba puleeti bava eno nga babiteesezza bya bulimba ne balimba abazadde nti simanyi beeyanjudde emmotoka biki nalaba juzi n'akalamu nti ffe tukuwa ebyotwala ku buko naye ngeri gye bivaayo tetukubuulira. Webali kati ffe tukubire tukuwa ebigenda ku buko naye gwe tofaayo ngeri gye binaavaayo ewa Sezaala gyobola baleeta entebe ne baleeta emmotoka kakananga teziriyo. The beginning of bufumbo is what is beginning y'obufumbo erina kuba trust. Kyova olaba mu Europe era ekyo kyoyigayo osanga baagalana nnyo kuba coas value zaabwe ziba ku trust. The moment nga tolina trust waka kawatemagane kamwebuzeebuze yo fact eya trust emala neyeeraga mu baki mu bantu. This is why olaba abantu ogamba ddi tumanyi bulijjo bali ape nagamba munange bulijjo nange mulowooza ndi ape naye nga nedda kuba byabulimba abazungu bo wakwagala benda nnyo naye bwagenda mu engagement nti ono ye patana wange
y'oyo abeera ki ate akusuubira okumubuulira ebituufu ku ggwe naye akubuulire naye kati kukulimba okuli pereniyo wano mu basajja n'abakazi in fact they feel good kwerimba omuntu aba ntudde mu maaso n'amukwesi naga ndi Masaka kati nziyisi mawumba ntidde you flip oli Masaka nga tuli wano kati nzire gwe naavawo jagamba oli Mbale naye they lie with the smiling face tekibakwata nako n'abakazi kyekimuntu notone mu taxi nogamba sabo tuli wano Busega nga taxi eri kwayiwe taxi yonna emuwulira agamba baliwa ne baseka ne bategeera mukebwente n'amaana abaproud mugambye bwente naawe envaako tetulina mazima olw'obutaba na mazima asinga sente yafuga sente bwebanga gwagina osazeewo ofuga oli ekivaamu nga relationship evaawo nga abuse etandika banaye tuwumbawumba omusomo guno abasajja basaze magezi kinabo okwebeereramu ebigambo ebyo nno bikulu nnyo bannange kubanga oli olaba nti entandikwa y'ensi eno Allah yatandikira ku Adamu mu Adamu emwava Eve kati naturally omukyalo ono tulina okuba nga tuli wansi kokko ku mwami nga tuli submissive omwami ote ajati abakazi bagenda kukukyawa balina empowerment y'amaanyi tebakyagala bigambo ebyo wanje musimanyi tubeere submissive omusajja alisigala muki bagala banno najati atutijjirako kuba ye bamusanga vagina alowooza naffe ensi yatukubakubadde atubuulira biki submissive bitya yes omukazi agenda agula epajere ennene gwego osimanyi wadde vitizi yakulema nti nabeere submissive kuki bali empowered by people abroad abakomawo wano ne bafuna za apartment abawala abatakyaswala badonizera nakiisinga omwana wooli nabeera nono neyeyambula kati bali powered by people like that kitegeera bali powered by ladies who change marriages nava eno zali nadde eno nava eno nadde eno it is now becoming a world normal nti obona omukooye kyusa bazadde baffe bafumbanga ng'embeera si nnungi era tebabeeranko mu bufumbo sikiwati bwabanyumira ne tebaanobanga era ngombo yalinga nti ndiwolwa abaana abasajja baakolanga ebibi bingi edda n'abasajja tebakola abakazi tebaanobanga naabe ennaku zino ebigambo ebi ng'agenze wakkazini we ekira tino basharinga apartment simanyi binnemye eyo embeera ya simplicity n'obutaba patient yeremeseza obufumbo naye omukazi akitegeere nti mu butonde bwe bwonna era omaliriza omusajja esigala yakaba kati kovuga empajero kovuga ki kulasiti ku ssaawa nnya ng'omaze onnaaba n'okulya yenze gwogenda osembayo okulaba wali kuki ku kitanda ng'asomasomamu ku kulaani kusabirako kaswida obeere bulungi nze mmanyi wagwa embeera ekuliko omukazi yenna amanyi ne bw'olifuna ssente otya njagala ombulira oba wali olabe ku mukazi najja n'agamba manyi nze nina PhD Dr. Kurusu Muzaata nina ne foundation nayise n'abasajja bange basatu bali wano basitukeko mubabuuzeeko okisobola naye abasajja asituka nga talina na ssente nakaabuka eyo mawokota agamba ssebo gyebaleko mukulu kyamaani naze ne bakyala bange basatu basitukeko mubalabe ne basituka wano Aji Kagoma gyebakoledde birthday aba nga tebayomba nga bazina ne bamuyigiriza ne strokes empya kazimye wo Waji Kagoma kamoga naye nga wali olabyeyo ku mukazi asituka mu bantu wano Nigeria oba Cameroon South Africa yokka yayisiza etteeka ti omukazi akkirizibwa owasaasa yabeka babiri naye ne bwokiteekawo ng'etteeka omukazi tekimuliimu example yetegeeza nti kofune sente kofune PhD kofune bwa prime minister kobeere president ng'oli mukazi ojja sigala nga oli mukyala ku muntu kati kyobola tosobola kusituka n'abasajja bameka basatu era atwagamba ajja tikyono ate tosobola nga abasajja babaavu bangi nnyo sijja kukola ki fumbiro era woobeerawo bagambe ajja tyoyo si mutuufu okitegedde nti either way mu all situations okujjuliza ekitiibwa ky'omukyala amalirizibwa ali mu buki bufumbo n'omwami netolanga abasajja bagamba omusajja oyo yatutama alina abakyala basatu bagamba abasobola nga yabakolera juzi ne pate
kya kisajja. Abakazi okwenda si kyekintu ekiteeka erinnya, tekiteeka vali ku linnya lyo gwe ng'omukyala. Ate ffe abasajja sanyu lyereere nga Mukama Katonda yangomuddeko Hajati namba 3. Alhamdulillah Hajati abalala mwaniriza. Ate ngamba nti naawe Hajati ne woba olina ssente toyinza wasa abasajja 3 mulundi kuki kibama kiddayo ku kiri tugamba kyomukyala alibeera muki weetoowazeeko. Amaka g'abantu abakabi gamaliriza nga buli muntu mutoto wava eri munne. Kyova olabanga Mama Janet ne Museveni bakuumaganye, Pastor Kayanja ne mukyala we bakuumaganye. It takes commitment, okolagana n'okukakkana. Tulabangako mukyala Museveni nga yeekaniikirira wali Museveni aba mukyala muki anaaleka Museveni n'akola emiki egijje naye n'akola egimusaanidde. Abakyala bannakapancu n'alinnya emmeeza n'ayagala okwefuula nti buli kimu akimanyi. Manyako wookoma. Wano mu Buganda ozawa kibagaananga nti omuwala tavuga ggaali. Okitegeera naye nga baagala teekawo balansi nti kino ekikolwa ky'abasajja. Muggulu bazivuga. Boda kwa kazi bavuga eggulu. Okitegeera. But because pride y'omukyala yalinnya nti kitonde kikakkamu kyolina okukwata obulungi. Neggaali twalabanga kintu kyakikakaalukana bintu bikyusa buki bukyusa. Abakyala mukakkaneeko. Tuyinza obutakusinga ssente okiwulira naye naffe tumanye ebintu tikati kino Allah yakisalawo bw'ati kokola otya kogende ne bw'oliva emashariki n'ogenda emagalibi ojja mmaliriza ofumbiddwa ng'ate ofumbiddwa muki musajja. Wabbaawo ekitiibwa ssente zireke tumaliramu tusalirawo waka n'afuluma n'agamba simanyi okuba yalimu emmotoka ennene bamuwa abo beemupi tebalina maka abo beemupi abakazi tebalina maka bagatta ddolumu obwempinga nga gafa nga nti olwabeera mbawonalebo simanyi onaleba mpise ng'amaka gafa kubanga atakyawa musajja buki budde. Tamanyi bino ebyawonalebo byakaseera buki buseera osobola obbibaako tolina b'omanyi bavuddeko kati ewaka waaliki era akyali onalebo naye kakkanako kola ekikusaanidde ng'omukyala wa omwami w'ekitiibwa. Bw'owa omwami w'ekitiibwa kyekiviirako n'abalala omuwe ki naawe omusajja wa mukyala we ki ekitiibwa. W'omuwa ekitiibwa kyekiviirako abantu omuwe ki ekitiibwa. Abakazi ekifo ky'okwenda ku basajja 100 yagala bbaawe emirundi 100. Okiwulira? Abasajja ekifo ky'okuwasa abakazi 10 yagala mukazi w'emirundi ki 10 more. Ojjalabanga ebintu bikola ki byanjawulo. By the way we mugenda mukulangana nga mubadde wamu life stories ziba keepinga no bakipinga mbozi zokka Hajati jukira gudi jukira twali emakka zijukidde kuumulaawo Hajati wakowa kwa mulina track ki record na ile ina mulala lero simanyo ina jakati gundi connection yojifuna di because it takes time isn't it. Hajati wagamba wano juzi nga bantu bakutayi bakweta ili simanyo omwami but I'm still taking a lot of what time because memories is all in it can take some time. Ero mwami nga akupapya abamulalu kaze kuina obudde obuyina okambe newadde obudde memories okola naye kiba moving samakama talina memory yakave wa Daudi nadduke wa Musa Abudu amulinze yawandiikira Richard message nja kulaba baba ne besanga nga mukifo watuse waliwo abalenzi aba babadde alimba natunule no natunule kivamu ne yekwasa simu simanyi kanzije na tebenta bayayi Hajati baki bayayi sinno bato bayaye okuva mu church bayaye mpaka masjid bayaye muzino hijabu tebaziwera ddala kitiibwa bambala ziri transparent. Assalamu alaikum isima akutolera salamu ali kubira naye nga ali muki mu hijabu. Njagala obasibirira entanda tewakanyanga biri mu nnyanja nga gonya yebigamba gonya yemanye ebifa muki nze mundaba wanne ebiro bibiri ebitukire fuuka w'ebiti ndabye ebintu ate mbadde nvuuka mu wakabi nnyo ndabye relationship nkubuulira mmanye ebintu bino njagala nkugambe mukwano
okyatijja n'ettutu lisonze naye si lya lubeerera. Yagala omuntu agenda sustaining omubiri gwo ng'ozadde, omuntu agenda obbeera naawe nga tolina makeup, tolina bukooweekoowe, tolina njala mpanvu ezo ze muba nazo ne bakoona essimu ng'ayagala okukukwata mu maaso. Tegeera nti ebyo byonna byakaseera, naye ku obudde nga bumaze okukkakkana osigala n'omuntu agenda okukwagala today, tomorrow and any other day. Tunula mu muntu asobola okuyimirira ku kitanda emulago ng'obulwadde obukuluma tebukuganya kugenda mu ttooyi, omanye nti ajja yimirirawo. Omuntu yenna akwagala omulabiranga mu biseera bizibu, naye mwe mubalabira mu ssanyu mwokka. Bw'oba n'omuntu akufaako ng'ofunye obuzibu, musajja n'waba talina ssente, valuing ebintu ebimu, okufiirwa n'okulwala. In fact, nze Isima we nalinga nga sirina ssente nga bawala nkwana ku Mulago Hospital, mbamanyawo osanga omuwala omutuufu aba ali mu nnaku bikyawo twogera bulungi. Naye kitegeere nti ebintu biri bibiri kwotegerera omuntu akola ki akwagala, mu kufiirwa ne mu bulwadde. Bino ebirala birimu nnyo okubuzaabuza. Tunula ku mukazi alina value ng'akufaako n'asobola okukubuulira ekizibu ky'oyina. Ati Isima kino okikola bubi nga ye mwagalwawo, aba takugambye mu bubi. Tokeera n'okuba luyi mukazi wo gw'osula naye, tebakuba muntu mukulu. N'abaana baabagaana n'ente. Naye okuba otya omukazi wo ate ekiro mbu simanyi bange waatankuba, mbu simanyi laavu tejja, obwongo bwo buli damaged. Okitegeera ebyo tebikyaliyo. Omuntu alina kukomplimentinga, kuwaana, kusesa, olina bana mukwano gwo, olina kwagala muntu nga muli ki mukwano gwo, oli free omulaga ekikuluma. Mukwano ekizimba kinnuma wano, naye olina omukazi tosaana mulaga kikuluma. Okitegedde? Yagala omuntu akulinako value, yagala omuntu akuvaluinga, yagala omuntu awa abantu beekitiibwa newadde nga alina ssente. Omuntu mugagga bangi abatalina mpisa, ssente oziyina naye ng'ewammwe yonna bamanyi bakutulugunya. Baganda bonna be bajja tebabawa kiki kitiibwa. Yagala omuntu aliredde okulwanirira, yagala omuntu gwe mugenda okugoba ambitions mwenna, yagala omuntu gw'ogenda ogambadde ngenda sasula fees ne zingwako nakkiriza. Naye mwenna abasajja abali awo n'ogamba mukazi wo nti ssente zewampadde osasula zigudde, ewaka todda. Kubanga takukkiririzaamu obufumbo bwonna. Trust. Si ngoye, si ebyo byonna bye muwulira, obufumbo ki? Trust. Museveni atrustinga Janet, Kayanja atrustinga Jessica, Dr. Kurusumu paka Seeka we yagenda nga atrustinga Seeka, go trustinga ani? Ne bw'onokyanga abantu 2,000 olina ofunamu gw'okola ki? Bobby atrustinga ani? Babi. Bebe atrustinga Zuwena. Obegomba kyokka oyongera okuyingira buli kisenge ky'osanze. Obegomba otya ate nga gw'osula mu buliri 6 wiiki. Manya values nabo batandika dda olugendo bazze bazimba luki? Luzimbe. Baagala nnyo, baagalira ddala wembeera najja Tikulusumu emboozi teggwa, nze Isima wano nyinza okwogera ne buziba nga tukyayogera ku bintu birala. Tegedde ajati naye musasa nnyo ndowooza embirizi olusi ziba zimuluma. Mumulabe eyo kasimayirako nkaagala nnyo mu vidiyo eno. Kabongere kuba bwasimayiringa wano nammwe ensi ya smile. Don't be sad and gloomy. N'otujjamu wennoonyiize please. Tuleke tubeere ki? Happy. Yes. Baagala nnyo mbaagalira ddala. Tuyanze nnyo tuyanze go tusomesezza ebintu ebirungi ebyo. Bannanga abakyala abali eyo twetunulemu. Abaamenya abali eyo twetunulemu. Emboozi za Isima teggwa ne tujja kubeera nga twongera ng'omukyaza webale tuwanga obudde all the time. Tumwerabira bannanga okubeera ku YouTube channel yaffe neya Dr. Jatukufu Muzata Official n'okutuyambako okuyamba bamulekwa. Omulimu nno munene. Omulimu munene naye Allah tusobozese tubeere nga tukwata ku baani abali eyo tubasomese tubalabirire tubabudeebude. N'abakyala bannamwandu bene musubscribing, liking, sharing, mutekeko akadaako kabe nga kabajjukiza all the time tukakati tutuuse. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwekume covid trend ekibi nnyo kitta. Allah bakuume.